nsaba mbakakasi obujulizi bonna obulaga ripooti eno nti yawandikwa abantu babiri omukyalo we Kalungu neho nayo magezi tubuyina ripooti kigwani era owekitiibwa Nambooze talina watandikira kuwandiika minority ripooti ku kintu ekiki ekifu kyetubadde twagala ensonga eno eweebwa obudde ffenna batuwulirize ne mukyala kintu tuleete obujulizi bwaffe. The committee should have done its work in the most transparent manner to give the parliament what happened in KCC and what's happening, because all of us believe and know that things are not moving on well. Iddala kitufu tuliba honorable kubanga mwene gulo mwabaddewo ne mulaba meeting yawedde tetukoze report nga mwena mulaba ne kamera za mwenga weziri ne chatwe unyisiza olwegulo nga bagamba alipoota yine yavudde mu kachiko omufafudde bamaze omuteeka mu kofini naye Bano bongeddeko omusumaali omulala ku kofini batamanye wongerako ku musumaali oli yakola ki yafadda kamba wekyo okulabirako onaku lweggulo abantu abantu bakirabye legal committee yaganye okwesembereza omufu bongeramu eddagala n'olwekyo nze nsaana kusiimibwa kuyitibwa muzira era nsuubira ne speaker yennyini okumpita mpa omudaali ogwa babaka abayimiridde ku kirayiro kye bakuba mu parliament okulwanirira ssemateeka si kuntwala ate kunvunaana olw'okulwanirira ssemateeka gwe nalayira okulwanirira.